Onkole decha muwendo okukiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO. Webali nnyo kuba nti okuzo okusalawo okugwanira n'omanya nti oteekeddwa okutambula nange ate nkutuuseeko ebifudde munda mu ggwanga erya Isirayiri wa musajja mukulu Benjamin Netanyahu oyavuddeyo n'addamu okubanga akolokota abakulembeze b'eggwanga erya Amerika oluggezaako okuba nti bamujeemera yeetaaga byakulwanyisa ate tebimuweereddwa bali awo bazunga buzunzi. Omusajja manyiddwa nga Netanyahu neetaaga okutegeeza nti si musanyufu n'akamu n'akettondo olw'emputtu gy'azudde mu basajja abakulembeze b'eggwanga lya Amerika n'abategeeza obwetaavu bw'alina naye ng'emputtu eyo ebajjudde ebalinga ng'eyebagunde omusajja Netanyahu agambye tugenda kubanga tujikiriza sisobola kuba nti mmaze emyezi n'emyezi nemmala ssabbaatu nga ziizo mbagamba ekintu kimu njagala byakulwanyisa naye nga muli awo muzunga buzunzi mwetoolola bwetoolooze ne mutuuka okunfera nga muntwala ng'omwana omuto ne mukendeeza omuwendo gw'ebyokulwanyisa bye mubadde mmenti okumpa mumulowooza nti nsobola okubeerawo obaoliawo naye ntuuka okuba nga mbasinikirako binnyo. Netanyahu abagambye tutuuse nno okwawula entamu omukwano gutuuse okubanga gutufa kubanga basajja mmwe bwe mutulaba kama tumutulabanga mbuzi tetugenda kubanga tubikkiriza. Ebigambo bino byonna by'owulira ntoko mu kasi byange wabula bya musajja amanyiddwa nga bw'atyo nno Benjamin Netanyahu. Ye saba minisita w'eggwanga mukwano gwange erya Isirayiri avuddeyo okutuuka okubanga akangula ku ddoboozi n'agamba abakulembeze b'eggwanga lya Amerika sikyabategeera oba obalowooza bali mu ggulu baatuuka ddamujja na simanyi naye neetaaga okuba nti mbasomako nsobole okuba nti mbamanya nnyo. Agambye kyannaku nnyo okulaba nga gwe mbadde mpita munywanyi wange is with the holding upon supplies atuso okubanga linnya mu mukya wakati ng'akimanyidde ddala obwetaavu bwe nnina olunaku olwaleero oba okufuna ebyokulwanyisa nkuba abasajja kyokka n'atuuka okubanga bw'ati abiyimiriza ono agamba Washington hasn't changed its stance despite appeals at all levels. Kibi nnyo kubanga jjukira kankujjukize mukwano gwange gwali mwezi gwa kuna nga guggwako abamerika abo nga bakulembeddwa Biden baakangakangamuko ne bagamba nti engeri musajja mukulu Netanyahu gyali ateekateeka okulumba ekitundu ekirafa baagamba tuyimiriza okuwa ebyokulwanyisa wakati awo oluvannyuma nga tuyingira omwezi ogwokutaano baavaayo abasajja b'eggwanga lya Amerika ne booleka baali balina kye batuuseeko mu nzikiriziganya n'eggwanga erya Isirayiri era ne bagamba nti kati ebyokulwanyisa bigenda kuddamu bibeerenga lwakiri biyiikanga maze mu ggwanga erya Isirayiri wabula kasookedde babyogera ebyo okuggyako obusammambiro naye ebyokulwanyisa byennyini Netanyahu bye yeetaaga abamerika baganya okubitwalayo kyekyo ky'olaba oli kyakugambye nti Washington hasn't changed its stance abasajja tebannaba kubanga bakyusa kiri kye baali balemeddeko ne batugamba nti ebyokulwanyisa babitujjeeko kati we baamala okukkiriza nti bagenda kuddamu babituwe ate ne tebakyusa kugamba baasigalira yeri gye baalemalira okugaana okubanga batuwa ebyokulwanyisa despite appeals at all levels kyannaku nnyo okulaba nga lwakiri emitendera gyonna egy'obukulembeze bw'eggwanga erya Amerika tusobodde okugituukamu ababaka tubogereza kumpi ku mitendera gyonna buli mutendera gwonna na buli yafeesi yonna tusobodde okubanga tugituukamu ne baganya okubanga batuwa ebyokulwanyisa nkiddamu bino nkubuulira ebigambo bya Benjamin Netanyahu omukulembeze w'eggwanga erya Isirayiri atuuse okubanga alaga obunyiivu obw'ensuso olw'abamerika babadde ayita bakyalibe okubanga gye butuuse olwaleero bwe batyo nno bamuliddemu olukwe eggwanga lya Amerika lyongedde okutuma ebyokulwanyisa newankubadde tuli wakati mu ddwaniro nga n'obakiraba tubye taganyo akati musajja mukulu abadde mu weekly cabinet meeting nga bw'olaba ya mwe Museveni wano wagituuza n'oli agituuza ku lunaku olw'ebbalaza bw'atyo mu meeting eno n'avaayo n'ategeeza silver ministers be n'abagamba kino tulina okubanga tukikkiriza there is a dramatic drop in US weapon supplies ebyokulwanyisa okuvaako mu bannaffe ab'eggwanga erya Amerika byongedde okubanga bikendeera nnyo bye baali batusuubiza byonna balemye okubanga babi tuwa kaituli yao tudaga budaze n'olwekyo ona agamba nti now we have decided to go public with the issue after behind the scenes efforts failed to change the situation nti tubadde tukikuumye kibeere kyaffe kya munda nga bwe tubadde tukikuumye ebbanga lyonna ne tugamba nti ayituswaza abasajja ab'eggwanga lya Amerika bituwangadde nabo okumala ebbanga tubadde tukikuumye nga kya munda kwegamba alinga akulaga nti oluyombo abafumbo balugye mu kisenge ne baluleeta mu ddiiro tekibamu
Ayambalidde kati balulese mu lujja baagala genda kusituliite kati kya kugamba tubadde bino tubikuumidde mu kisenge eyo naye engeri abasajja bakulu bano gye bongedde okubanga batulaganga ffe abali bawewe wa decide to go public tusazeewo tutuuke okubanga tubyanika ensemanye omumerika butya bwatuyisa. For many weeks we turned to our American friends with a request to speed up the shipment. Tumaze sabiti ezuwera nga tugezaako kufuka amirira betubadde tuyita bakyali baffe America banguye yanguye okubanga batuwa ebyokulwanyisa. We did this at the senior echelons and at all levels, and I want to emphasize we did it in private chambers. Twasobola okukikolera mu bannaffe maka ag'obukulembeze bwa America ag'o White House ne tutuka ne muzi ya fezo na ebyo nanga tuli mukasirise kati musajja mukuru bwatyo Netanyahu agamba nti ekyamazima bakulembeze bannaffe bali mu White House kati be batufuukidde ekyambika olunaku olwaleero n'agamba sisobola kwerabira nti yabadde Secretary of State w'eggwanga lya America Antony Blinken gye buvuddeko assured me that they are working day and night to remove the bottlenecks n'atukakasa nti baali bakola ekisoboka kyonna wansi w'enjuba misana na kiro abutasamuka butasamoyo okulaba nga byonna ebyali birubira okutuwa ebyokulwanyisa nga bivaawo naye katunuuliro ekiriwo olunaku olwaleero kati nno kankubuulire media reports mu kiseera ekyo baavayo ne batugamba nga America bwe yali etuuse n'okukansulinga high level USSR meeting okijjukidde ekyo nakigambye ku ndizo lwabadde lwakutaano wiiki eyewedde waaliwo meeting yali egenda okubeerawo wakati w'abakulembeze ba Isirayiri ssaako ne naffe aba America kati ono bw'atandika ogettinga public abategeeze nti America tukyagitegeera America n'enyigamu n'egamba owaye ne meeting tutuuke kubanga tugisazaamu kale n'obutuukidde olunaku olwaleero kati nga Isirayiri ekaaba etuuse okukaaba egamba nti please make some noise mwenna mu nsi mutukaabireko muwogganeeko bano abasajja basobole okubanga bakyusamu naye gye butuuse obudde buno abasajja batuuse okubanga beefumba nnyo kale nno Antony Blinken mu kusooka yali akunfaminze n'agamba nti eripoozi gye baali batadde ku shipment ya pound 12 bombs to Israel baali bagenda kubanga bwe batyo mukwano gwange bagigirawo ddala naye butuusa olunaku olwaleero Netanyahu ng'alaba tewali kikyuse kyonna n'amanya nti bano abasajja kirabika bagezaako kubanga batufumba bufumbi nga tewali kyonna kyebagenda gezaako kubanga batyo nno mukwano gwange bakyusa awo nno wetukyatuuse mukwano gwange olunaku olwaleero beera bwetu bwekyatambudde wakati wa Isirayiri n'abasajja b'eggwanga lya America ajjukira Netanyahu kati apulaninga ate kulumba ba Hezbollah mu Lebanon naye nga n'ebyokulwanyisa ebirina okuwuttula omusajja omu Hamas atandise kati okubanga akaba twawanga ntulege oboolyawo shipment gye yeetaaga okuva mu basajja b'America nga gyeyagala okutandika nayo mu kulumba Hezbollah ebyo byonna byonna tekikakasibwa naye nga kyonna kikiri wetutuuse olunaku olwaleero nkwebazizza olw'okukkiriza okutambula ne KSO Mukama Katonda ayongere kuwa omukisa.